luumula waliwo bannannyini masomero abadde balina endowooza okuyita abayizi bano baddemu okubasomesa mu luumula nga beerimbise mu kwagala okufunza ku bintu ebisomesebwa abayizi kyokka atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti ye Wakiso abalabudde era n'ategeeza nga bwe bagenda okukwata abakulembeze b'amasomero gano abanaasangibwa nga baliko abayizi be basomesa mu luumula abaana mbaleke babeere awaka mu luumula lwa January okutandika nga tekigenda kuwa mwana yenna abaana abo bajja kuba babo tukoze enteekateeka ey'okutambula disitulikiti yonna mwezi gwa January batumanye abatandika nga mama nsaba abamagombola ba town councils baba councillors ba chairman LC1 bemulaba essomero eriguddeo mu kitundu kyammwe munkubira ku ssimu kinji okwogera bino abadde ku ssomero lya Ivory International School e Bulenga ab'essomero lino kwe beebaliza Katonda olw'okumala omwaka omulamba nga bali mu byenjigiriza ategeezezza ng'abazadde bwe balina okukuuma abaana baabwe mu kiseera kino eky'oluwummula basobole okulaba nga tebagwambatemu abayinza okubawamba era n'akubiriza abazadde okwongera okusomesa abaana baabwe empisa nga bagattako ebyo abasomesa bye babasomesezza twagala nsigale nga bampisa nnungi nga baana balungi ate mukimanye nti ekisalamutwe kibba baana kikyagenda mu maaso baanaffe mubakuume bakomewo nga balamu bulungi basobole okutandika okusoma omwaka ogujja omukolo guno gwetabiddwako ne Father Joseph Luzindana akulira abavubuka mu kigo ky'ensambya abulidde abayizi okweyisa obulungi mu maaso g'abazadde baabwe naddala mu kiseera kino eky'oluwummula so ng'era asabye abazadde okuyigiriza abaana baabwe okukola abayamba abaana bano bakule bambi tuleme bateekamu ate kigamba kubeera nga tubapampingamu bintu bwe batuuka okukula nga twabagabe tulina bagamba twetuba tubagamba tubayigirize naye osobola okuyigiriza mu mutwe osobola okuyigiriza mu mubiri ne bakola exercise ezibama ne buddukaddukamu awo osobola okuyigiriza mu mutima mu luzungu kye bayita feelings and emotions omu ku bakulembeze b'essomero lino Ernest Serunjoji atubulidde nga bye bakulembeze ennyo Katonda nga kino kye kimu ku bibayambye okutuuka ku buwanguzi buno mu mwaka guno ogumu mu kutya Katonda kuno kwe tukulembeza kutuyambye ennyo kubanga abantu bangi bazimbye ebizimbe ebisinga ne kalina ze tulina ne batafuna buwanguzi buno bwe tulina mu bbanga lya mwaka gumu tuli bantu bakozi ng'oggyeko okutya Katonda tuli bantu bakozi tufuba okukola buli kye tusobola mu ngeri y'emu n'akulira essomero ly'obwakabaka erya Lubiri High School Immaculate Nampijja asabye abasomesa okwewala emize egiyinza okulemesa abayizi abawala okweyongerayo mu by'okusoma kwabwe omwana asobola okwekyawa kusoma n'akuvaako omwana asobola okufuna olubuto singa omukabasanya na misomo gye n'ogitta oba ate n'okwongera okufuna ensonyi n'atya okuddamu okulabika eribana Nampijja okwogera bino abadde ku ssomero lya Kirima Junior School abaana gye boolesereza ebitone byabwe ssaako n'okuvuganya mizannyo egy'enjawulo era nga wano abadde omugenyi omukulu Michael Bazibu asabye abazadde okukuuma obulungi abaana baabwe nalimu okwagala abaana tetukola kintu kimu takubasindika ku ssomero abasomesa bakulogwa abaana tubayigirize twagazisa okusoma naye n'okukola emirimu awaka